Okay, tuli ku lifestyle nga bulijjo. Zembera waswa emala okubanga kutuusaako emboozi zolina okubanga omanya. Weebale nnyo okubanga otugoberera. Olunaku lwaleero ntegeddeko agafa Tanzania nti omukulu amanyikiddwa nga Diamond Platinumz. Oyo. Diamond Platinumz omuyimbi asinga okuba omugagga mu East Africa era asinga okuba amaanyi mu East Africa wano. Attutte mutabani we, attutte omwana we gweyazala mu Hamisa Mobeto amututte ku DNA test. Ekimutu aliza mu DNA test ayongera okubanga confirminga obwannannyini ku mwana oyo. Obadde nga ekibooziboozi kibadde nga kiyitingana nti omukulu amanyikiddwa nga Charles Kanyi mwe gwemuyita Jagwa nti yali yayitamu ke wa Mobeto wano. Nga waliwo ebibooziboozi ebyo nga babimanyi ate Mobeto yayagala nk'okuguuni mu kaseera yayagalira nga Diamond. Nga waliwo ebibooziboozi ebyo. Diamond kukusala watu waliwo omwana ono bagende bamukebeze. Aleme kulundira bwereere mwana agenda okweza emyaka abiri nga bamugamba leeta siwo kookebera kati era nze bakukkiriza nabo basajja kebeza omwana wo kasooka ng'oyinamu okutya mwana mukebeze okusinga okusaasanya obumbi obukadde ataano ye bukadde ataano bwokka okusinga okusanya obukadde kikumi ng'okuza omwana okumutuusa ku levo kwona omuteeka buli kimu kyoba omutaddemu saddaaka ebitoo kinaano baakakadde bamukebere ng'akyali muto. Olimete kuteka muza pampa na bichi, olime kubuna haona. Chuzo hako za chibende very very right. Okule mikati hawa. Chibi nyo kuzo mwana ni mwana wakunja kwa chibi. Ila chiruma nyo. Na ingo mchalo nyo yabane kwa Wasafi TV. Hamisa Mobeto. Na confessing na gama nti chiruma nyo. Okumuga amanti omwana gwali na okubanga mamu dauti inga. Nti yandiba wajabwa. Owa yandiba wa Diamond. Ya kakasa agama nti omwana wa Diamond. Kubanga agamati yafuna embuto satu odaya maani denga zivamu chabuita miscarriage mabaso mu luzungu nga zivamu ya confirming yali kokushiwa nti omuno mwana wa Diamond Platinum te wali boya dogo boza obochitegera so yoyo omchara make donga misa mpeta misa mpeto si muyimbi ti muyimbi wabula bwata ku social right nga wala bazali yesu wa Tanzania yomu kuba chara abali bagade ku Diamond era mwina mwechi wanga kiramba echo mwana so bwe kutepegulika ni results zongere kubanga zifuluma lawo bazinangira okufanya ngati omwana dala wa Diamond Platinum oba wajja kwa nga ebyogera naye nga I think wuwe n'omusha njogaji yayogeddemu yayogeza nnaku ku TV ya Wasafi. Wasafi TV ne TV ya Diamond Platinum TZ yao yayogeza nnaku njereere naye nga omwana yali wa Diamond naye famacho mna bibamu yali banga wuwe te wasomane kubanja okwanga mutugoberera.